Kitanda Paul ne muganzi we Hadija Sanyu nga batuuze b'omu Kigundu zooni mu muluka gwa Makerere 3 be bakwatiddwa poliisi y'oku Kaleerwe nga kigambibwa nti bamaze ebbanga nga batulugunya abaana. Mukono gutase vunda, towa mwana treatment, wamwokya. Omuyira mazzi. Samuyira mazzi, nakwata omukono nenguteeka bweti kuki kusigiri, nema nemujjako. Guli oguwunda ogunene. Kyekyo. Kyatanda butanywa. Guno omuggo okuba otya omwana wano? Guno omuggo real kidini gyeri. Taata w'abaana bano mu kwewozaako ategeezezza nti babadde basuse okumubba ssente, ate bw'ababuuza nga bazeegaana. Kati okuba otya omwana gwokera ku makya gwewazaala? Nze saagala mwana mubbi, naye eyo yenkuba gyolina okukubamu omwana notuka n'okumwokya. Nze sisobola kuba omwana taata we nga waali, tusobola olwanagana, era omuntu osobola mukubira mwana we. Babadde bakyali awo ne zireeta nnyina w'abaana bano, Caroline Namubiru, eyayawukana ne kitaabwe, ng'ono olabye ku nfaanana y'abaana n'akaaba. Bwembeera nabo tampa wadde 100. Okujjako okujja obuzobala nga bwe banyirira, buli omu namuwayo enusu lukumi lukumi. Lumu nakwata sente, yaŋŋamba tewali sukali, nenkwata sente nemugulira kiro za sukali, nemugulira emiti gya sabuni, nembagulira n'engoye. Abaana bange babampe ngende nabo, saaga tata awaddemu abasembere. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.